Ne tulaajananga nti bannange batuwaayiriza, bannange ffe tusinga okwagala Namulondo. Ne bw'okola ki, tebawadde Namulondo kitiibwa. Ffe tujja kutambula n'abawa Namulondo ekitiibwa. Ne bafuna ne zi puroguramu ku CBS ze bateekamu ssente ne BBS, nga Abe Mukiibi ekigambo kyasooka otuteeka mu matu g'abantu nga bakazuukuka, puroguramu Kaliisoliiso, nga tannakuba na saagala agalamidde: "Musse ekitiibwa mu bakulembeze abazimbiddwa Buganda, musse ekitiibwa mu bakulembeze abazimbiddwa Buganda." Kato Lubwama yali azimbiddwa Bunyolo. Akalanga akajja Kato Lubwama mu Palamenti kava ku CBS, awo we yakolera emyaka 25, ng'era kakubwa mukwano gwe Abe Mukiibi Nkaaga, gwe yali awangadde naye emyaka egisoba mu 30, kubanga batandikira wa Mugavendugwa aba mu Black Power Africa, ne bagenda mu Diamond z'esembu aba paka Kato ne ono yeyita Serulungi wa Kampala eyekonga olusu ani, John Segawa, lwe batandika Afritalent. Batambula ne Kato obulamu bwabwe bwonna ku mulimu ogwabwe ogwa side job, ku mulimu ogubagatta nti kyabbassa. Bingi ebyali bigattanga Kato ne Abe Mukiibi, bingi ebyali bigattanga Kato ne Buganda, kubanga CBS yateeka ettofaali ddene ku Kato. Buganda kyeki? Nti n'emikutu gya Buganda ebeera Buganda, nti Buganda oba CBS ye yazimba Kato, naye ye yamwesaanyizaawo. Ye yali weebunyolo oba naye yali wa NUP, tebamusanyawo lwa nsonga nti yalina kyabakoze ekyamaanyi. Naye oli yajja ne ssente, Abe Mukiibi n'asuula munywanyi we ow'omukago. Abe Mukiibi alumirirwe ennyo Mpuuga, ababadde batalina na kibagatta nnyo kiri awo okusinga bwe yalirumiriddwa Kato. Kitegeeza nti bo eva kasita oba wa ssente basuula n'owaabwe, ate oyo waabwe baba bamusuula balaga nti avudde wano, onazze yagenda okubawa ekitiibwa aziro ngaazi obawanikidde ssente, kubanga mwenjagala munoonyezeyo akalango ng'oba Kata abavuma. Naye era tebamuswalira, neyakuba akalango yennyini Abe Mukiibi teyaswala. Kyokka Kato bwe yamala okufa ne bawangula zawaadi mweno njigovalinza eri Kato, "Special dedication to the late legendary Kato Lubwama. Tugenda simba theatre ne olemu tugituume Kato Lubwama." Bwe batyo azirongaazo bawadde ssente. Kakati oyo ajja n'ayogera nnyo nejjuga ne lireeguuka: "Musite ekitiibwa mu bakulembeze abazimbiddwa Buganda." Buganda si kyangu kuzimba bakulembeze baayo bano be tulina abaffe abato yere yere. Gwe kale gwe kyogamba ye Kato yali azimbiddwa Bunyolo? Nkola yaabwe, asinze okubateerawo price ennene gwe batambula naye. Kakati omwana w'omukazi bamujoonyesezza, bawulira baagala abulwe ne wanywa otuzzi e Buganda, kubanga bo bwe baba banaawanula balinnya ate mu bulago okuyitawo. Kakati bo ekigendererwa ekibakozesezza ekibiina kino batuuke n'okukisibagira mu kalaazi maimini mu maapu eya Buganda kulya.